Bannalira bakedde kweyiwa ku wooteeri ya Tembo Trek Courts mu kibuga kino munnakibiina ki Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu we yasuze. Kyagulanyi avuddeyo n'adda ku lubalaza lwa wooteeri eno okwogerako gye bali n'abeebaza okumulaga omukwano. Whether you understand what this communicates all over the country. You understand? Thank you for the love. Thank you very much. And most importantly, thank you for being disciplined. And thank you for being peaceful. Ono wadde ng'abategeezezza nga bw'agenda okudda abeere nabo ng'avudde ku lukuŋŋaana lw'olusooka bano tebaseguse. Don't worry, relax, everything dear. Thank you very much. Enjoy yourself. I'll see you later. Oluvannyuma lwa Kabanga afulumye okwolekera w'alina okukuba olukuŋŋaana lw'olusooka. Bano basazeewo okutambula naye omuli abakozesa zi boodabooda n'abatambuza ebigere. Kyagulanyi atuuse mu ttawuni ye Agweng w'abadde alina okukuba olukuŋŋaana lwe kyokka asanze tewali byuma bya kwogererako ate nga kumpi n'akatale n'akyusa adde gy'ava. Ono asazeewo ayogerere mu katawuni ke Agweng awabadde abantu abamulindiridde wakati mu kusika omuguwa ne poliisi. Officer, it will take only 5 minutes and we'll be leaving. Everybody will be happy. People power! Our power! Wano omu ku bayambi ba Kyagulanyi Daniel Oyerwet amanyiddwa nga Danny Magic alabiddwako ng'ayogerezeganya n'omu ku basirikale abazze balondoola Kyagulanyi abatali abaamuweebwa ab'akakiiko k'ebyokulonda nga kyamugambye tetukitegedde okuggyako okulaba ng'amutomera omutwe ne kyerementi era ono avuddewo awulubanye. Abakuumi ba Kyagulanyi abamanyiddwa nga ba foot soldiers bambalidde abasirikale bano era balabiddwako nga bawanyisiganya ebisongovu. Kyagulanyi abiyingiddemu n'abalagira bakkakkane. Kyokka olw'embeera ebadde egenda okutabuka Kyagulanyi akangudde ku ddoboozi. We are disciplined people. I want us to be disciplined all the time. Mumpulira mu kyengamba saagala kulaba yombana wa polisi. Move to the side, move to the side. Kyagulanyi abeena abasabye okwegatta okusobola okukyusa obuyinza n'abawa ekyokulabirako kya Jimakena eyalemesebwa okuvuganya mu lwokaano luno. See me smiling and laughing with my brother Akena. It is a message to you, the people of Lango and the people of Uganda and the people of all of Uganda, that it is time for all of us to unite. It is time for us to forget about the enmity which happened even before we were born. Kati abawadde amagezi okugatta ebibaluma balwanirire okwenunula. The people in Buganda where I come from are having problems, and I know the people in Lango here also have problems. But all of us have been suffering alone and separately because we are intentionally divided. Kyagulanyi oluvannyuma yeeyongeddeyo mu kibuga Lira okukuba olukuŋŋaana lw'olusembyeyo. Okuyingira ekibuga kino buli kimu kisanyaladde olw'abantu ababadde bamwegattako ababadde abayitirivu. N'abo abatamweyunzeeko bazze ku kkubo okumulaga essanyu. Ku luguudo lwa Obote Avenue kitutte akaseera akawerako bano okuyitako olw'obungi bw'abantu. Kyaddaaki Kyagulanyi atuuse ku kisaawe ki Akibuwa Stadium nga kino kyabbulwamu eyali omuddusi wa Uganda Nakinku Jimmy Akibuwa eyawangulira Uganda omudaali ogwa zzaabu mu Olympics w'omwaka gwa 1972 mu mbiro eza mita 4.
Kyagulanyi atandise na kubategeeza nti okutuuka wano bwe basoose okulemesebwa buli we babadde balina okukuba kampeyini zaabwe. You have seen them blocking the roads and sending us very many miles away from the towns so that people don't come. So today they blocked us and did not clear our presence here until 1:30. They thought that if we don't communicate to you that we are going to be here, they thought we are not going to come. Wakati nga Kyagulanyi ayogera wabaluseewo dduka we wabaddewo okusika omugwa okuva eri poliisi n'abawagizi ababadde bamuwuliriza. I am here with you. Don't run away. Don't let anybody intrude. You realize that every time I'm saying the truth, they do something. They will do something every time they see me opening your eyes. During Obote time, the farmers had cooperatives. So they destroyed everything. Olunaku olw'enkya Kyagulanyi ayolekedde ebitundu bye Albiton ne Otuke. Andrew Kagwa, Agafeeyo, Lira.